kati kanjogere ekituufu neggwanga twalisangawo Museveni walisangawo Obote yalireka Amini yalireka Titokero yalireka Lutwa yalireka Oyito Joko yalireka abali abamanyi bonna balireka ati nze kansomesa ensi ekituufu oba munsi banze sitya kufa nammwe mugenda kufa n'abaana bwe bagenda kufa n'abazzukulu bamwe bagenda kufa naye nze bajja nsigala ku mazima mwenna mumanyira following yange ya mazima nze sirimba Bobi Wine wakola ensobi mugamba Museveni wakola ensobi mugamba Besigye wakola ensobi mugamba buli muntu mugamba nze kunsi ndi mugenyi seekuyabula mu bwammwe sijja kunsiba kwammwe Museveni mulekerawo impurity olwokuba muyina amaanyi olwokuba muyina emmundu temujja kutumanyira manyiranga mutumanyire mutumuzeeko eddembe mu nsi yaffe mulinga bagamba timwagisuubula olwokuba mwagenda mu nsiko kati kanjogera amazima ku Freedom City ekiba kibe nze bampita bajja omukasa bansiga wati seeta siringi 10 nkiddamu taata yali mugaga abaana batunda ebyobugaga byonna ku kyalo balekawo bbuca za mbisi na malaalo era zimugaa kumuyita ku bbuca z'embisi mugende mu nziike Museveni nga nzise kuba tayagala abantu boogera mazima mwena mumanyi nti Freedom City kifo kya Museveni vice president asituse n'agendawo n'abatwalira mu miliyoni 5 nti babakubagiza ku mabugo ne bakwata abitekisi ne batakwata nannyini kifo ne batakwata poliisi because let us be fair and serious byogera mu abitekisi mukwano gwange abitekisi nga kyemwagaza naye nze nyimira ku kituufu nsooka okusaasira famire z'abantu abafiiriddwa naye we are tired of impunity in this fake country Uganda because Museveni and his family balowooza bategeerera ensi bumani badde mwagala okulaga ensi ekintu ekituufu mwandikutte nannyini kifo ne mukwata poliisi ne mukwata event organizer kuba amazima gali nti poliisi talina musango omutegesi talina musango nannyini kifo talina musango eri ebeera nga accident Museveni convoy yesibeeko n'abantu paato zisiba zikoona abantu musiba mukola accident ne zibaawo omuntu omugezi yandibadde akwata famire z'abantu abo n'azituuza n'omutegesi ne nannyini kifo ne Uganda poliisi ne muvayo ne mukwatagana mwagala kiwunzikira mu abitekisi bwe mbanga njogera ebigambo bino mbyogera ze Mukasa Andrew eyeyaniriza Ssaabasajja Kabaka mu nkuuka ate nze kasana nalabye Kabaka wange nga mulamu ne bwefa sina kyenjagala ku nsi mu bipoliisi simanyi ebijje simanyi bigavumenti mukole kye mwagala ngenda babuulira amazima ba munzita nammwe mugenda kufa kyogamba taata wa Museveni waali kyogamba Obote waali kyogamba Oyito Joko waali mulekerawo obusosoze olwokuba mukimanyi nti Freedom City ya Museveni ye very own ku bandi badde batwala ku poliisi temusobola kumukwata kumusiba mukuteka abitekisi olwokuba ku kamasiikiini mwagala kuwunzikira kubanga gwe Munnayuganda alaba bajja following gye lina ennene namwe bakwatanga bana abasajja zisaagala mukwatanga ku mitima gyabwe ne mugaba bajja agenze Magombe naye ngenda agenda kuba ne Katonda kubanga nsi amazima gafuula ow'eddembe kubanga omuntu gavumenti eyina demokrasi gavumenti entuufu yandibadde ekwata nannyini kifo singa badde yagala kusiba yandibadde okwata wa poliisi yabadde akulira operation singa badde yagala kusiba yandibadde ekwata abitekisi singa badde yakusiba naye boola okuba ekifo kya Museveni bakiwunzikire mu musinguzi abitekisi njagala mbabuulire bannayuganda bano abasajja batujoze olw'okuba balina emmundu olw'okuba balina ssente olw'okuba balina obuyinza bakoowa endongo olwa Bobi Wine batutaddeko revenue ne tugiwangula bataddeko birayisensi ne tubiwangula kati baagala kuleetayo kintu kugera ndongo bwenjagala nkubuulire olabye incidence yetuuka sawa leero bameka bafudde bagambe ennumiro ne famire z'abantu abafudde era nsaasira abantu abafudde naye nze maama yafa taata yafa nabeerawo okufa kitwale nga accident konvoyi y'omukulembeze y'eggwanga mbagambe esiba ekola accident mpaato ziba zikola accident naawe wooli waliwo afudde olwaleero okufa Katonda yaleeta kuba incident ya Freedom City MC yakola ensobi n'abagamba mwenna mulijje waggulu mulabe fireworks awo kyekikwasa abitekisi kyekivunanya poliisi teteina musango kyekivunanya nannyini kifo naye bano olw'okuba
bagala kiwunzikira mu Abitegisi olwokuba bakowa endongo lwa Bobi Wine olwokuba batukowa bagala kulaga public nti Abitegisi ye mubi nti abategesi b'ebivulu mubi munagala ebivulu basajja mmwe nekimugenda tukola ffe obwavu bwatuluma dda tukoze ziroosi ku nsi kuno tetufanga kuba Katonda yatuteekawo naye njagala mbabuulire Museveni ne gavumenti yo mukole byonna bye mukola eddoboozi lifudde nga njogera amazima mukole byonna bye mukola olwokuba gwe nannyini wa Freedom City njagala ndebeko Museveni mu kkooti nginaze mbyogera Museveni ezembi oba nzitanzita Museveni Freedom City okimanyi nti yo that's why vice president bw'abadde ayogedde akinnamba ng'aprotectinga venue atwale embizi ya Abitegisi ejjirikiti basula Abitegisi ku jjirikiti Freedom City kubanga yaabwe kubanga polisi yaabwe kati balonzeemu omuntu asembayo gwe basadde ku jjirikiti naye Museveni goloozeesa oli gikungula Museveni tulaba abaana ba Amini babonaabona tulaba abaana ba Obote babonaabona kutugeragera na kimu wa Katonda gwe Museveni togenda Mugabe lwaki toyegera ku Mugabe lwaki toyegera ku Museveni wali osinga Gaddafi amaanyi wali osinga Mugabe amaanyi wali osinga Bashir Sete n'amaanyi gwe lwaki olowooza Abannayuganda nti gwe Alpha and Omega omuntu abali iko nabagamba empagi nnya ezifuga obulamu human right free and fair election equal distribution of national caches human right free and fair election equal distribution of national caches and freedom of expression temusobola kubikola nemukuta Abitegisi mumugalidde okuyakwedde ku kifo ekyammwe mwamukyajinga miliyoni 3 Museveni Abitegisi gosibye yakuwa miliyoni 3 Abitegisi gosibye yalanga ekifo kyo Museveni Abitegisi gosibye yaleeta abantu mu kifo kyo Abitegisi gosibye bayigayira manager w'ekifo okukigulawo n'agaana ng'ali ku orders mutalina kuggulawo omusirikale yateekamu nekyemba z'amasasi ng'ayagala kuba manager w'ekifo masasi bakole exit dduwa ne mugaana kakati wakimusiba Abitegisi nze nabagambye am human I believe in humanity abaafudde mwenna Mukama bawe bambe bwana obuto bwafudde aye this country and this world Museveni ojja kutusiba ojja kututta tujja kufiira ku mazima mulekerawo okusosola mubadde mukimanyi nti wali esambya ku bitala we mulaba bakoze zi crossover bakoze zi highway bakoze mutambuli ab'ebigere mugere mugula ebintu mu supermarket zaabwe lwaki mulowooza nti Katonda yabatuma ebyobugagga ku nsimbwa lwaki mulowooza nti mwe babeera abatuufu lwaki mulowooza nti mwe temukola nsobi kale Museveni mbeewuunya ate badde oyegera ko Obote kale kikozaawo ku kwinizibwe ekiteesawo jjaamu timugende mu bizimbe byabwe Museveni yakyogera lwatu ku TV akazimbe k'ensambi ako nti kennina naye olwokuba waliwo akazimbe ke akoze zi crossover akoze zi flyover mumugende mugula ebyamaguzi ewuwe afune sente Abitegisi lwakoze ku Freedom City ng'akuwadde miliyoni 3 g'okutte zinandibadde siwulira busungu ku mutima nandibadde siyomba naye ekinyombya singa obadde feya wandikutte poliisi n'okukwata nannyini kifo n'okukwata Abitegisi singa bali mu 13 singa siyomba kuba abo abasatu poliisi talina musango Abitegisi talina musango nannyini kifo talina musango nga bw'okoona konvoyi n'okoona abantu ng'emmotoka za manje bwe zikoona abantu nga poliisi bwe zikoona abantu zaani mwandikire ndi accidenti teri muntu ayagala kutegeka kivulu n'afiirwa abantu 10 nolowooza alagera kusigala ng'asitandinga naye kiba kimuluma ne nannyini kifo kiba kimuluma ne poliisi kiba kijuluma lwaki mukwatamu ebyana n'ebyana vidiyo mpanvu kambeesinyuwa embwammwe nze munsibe kyemwaga kimunkola nze nakutte kabaka mu ngalo sirina kyenjagala ne bwenfa nze kasinabadde mu lubi nenyaniriza kabaka nalayo omutanda nga gundagunda abaganda bamutuwa obutwa oba mutututa mulina olukola okukwata abaganda ffena aboogera mutumalewo ate ensi mugera gigongola Obote teyafa mututte mutusibe nze kasanagalabye kabaka wange nga mulamu tolina kyoŋŋamba kabaka gyali nze nabadde mu lubiri nga nyambadde sapatu bakkiriza okuliraga kabaka nze tetuŋŋamba ebirala
Museveni kulambye oyagala oba otutta